tugoberera nze wa Semanuel mulabala mzizama bali kubera yo batumide ko nemba buza ko nyo nsubira muri bulungi omusajja Segrinya Muhammadi ayifana ifumyo na labida byendaba ngabira ganti senka galono arabika ngaonye azajja azajja abale ebintu banne Segrinya agezo okuwona nga Museveni abazo okulayira nga kumande parliament tani ko okulayira kati simanyo nakuchino agenda okulayira olutuufu naye nga mulabye ko nga atambuza emiggo era alwo kirabika ayinza okuba aida akomawo anytime from now onono gwolaba yasibwa okuva bamusiba ng'ekimusibizza nsonga zaali zakwekalakasa ne bamuteeka mukomera okumala ekiseera bwe bamuta n'alwala nnyo awo n'atuuka n'ogende Nairobi ng'ali bubi wagende Nairobi ne bamwongera paka mu America n'ebinana bandi bigenda mu maaso nga n'abamunoonya omusaavinga bamuli si bulungi omukulu kidandala Sulaimani ng'amuwenja bubi nnyo nga bw'okiwulira ng'amunoonya amunoonya amusaavingi ogw'obutasoma naye ng'amulabako Segrinya nakalwale n'alwala tugenza okulya tungerebule nnaku ntunoonya okulayira kusembere nga ranusa okukuba ku matu era we mulaba nga Segrinya ng'alayira temukyewuunya nga ti anytime from now ajja kuba asobodde okuba ng'alayira kale nno biba ebiri awo n'omusango gwe gwongezeddwa paka nga June ndozo lw'okwatabaddewo okusinziira kye ndabye Samu ya wano bagambye June 18 ajja kwaina mu Parliament omusango gwe gwali gwenda ya oguli ogwasooka omusibya bwe bamusibamu nga yeekalakasa abantu mu kibuga ebiseera by'okubuuza mutwe gikuwa eby'obululu ebyo bya boyboy ne bamusibamuko bwe bamusibamu ne bamula ne bamuta kati yalina okudda 12 mu kkooti naye munnange yalina okudda 12 n'ekyagenza giragira kiti yalina okudda 13 lwadde lunaku lukulwa ne bagamba owaye kabamwongereyo adde ngenda kusomeza 18 naye tabadde bulungi naye nga tetumanyi lwadde kibadde omuluma waatu banga tuwulira kimu nti Segrinya mulwadde Segrinya mulwadde Segrinya tali bulungi wuyo mu America wuyo wa naye kati finally agafuluma yagalaga nti omukulu Senkaggale alabika awonye hey era mulinde wiiki ejja mujja kola Segrinya ng'ali Kampala n'ekikulu kya bino bamulwadde basi mulwadde ekikulu awonye n'asobola okuba nga adde engulu ono ye mubaka omulonde weeka wempe wabula nga kidadala Muhammad yabadde yeesomye okumusuza entebe naye sebo omusajja n'akaluba kale zewasoma duno.